Emumbwa bajiyita batya mu luzungu? Emumbwa n'ebyaddala siri mu Uganda sijja kukola. Please take this your mouth and sit on it. Simanyi. Ate emumbwa bajiyita batya mu luzungu? Simanyi. Nina. Wanji? Onina. Luzungu. Emumbwa esigala mumbwa kubera nga Abaganda we bagiyita nti eba y'Abaganda esigala mumbwa. Nenfa. Tejagala basaabaze. Man, not hear your voice with this man again. Man, not hear that. Kulimbe kubanze mu bitabo sibigendera munnyo. Hey, liar! Beba manyi. Emumbwa ogimanyi? Ntimanyi. Bajiyita batya mu luzungu? Beba naye simanyi. I don't know. I think that something is definitely wrong with your modular oblongation. Emumbwa yo ogimanyi? Emumbwa? Emumbwa esirwa. Yennyini. Esirwa. Eyitibwa etya mu luzungu? Sigi. Jesus! Friend, I'm disappointed in you. Ate emumbwa bajiyita batya mu luzungu? Emumbwa Oba Kristo. What? emumbwa ogimanyi? Eki? Emumbwa bajiyita batya mu luzungu? Bajita mumbwa. Will judge you. Mu luzungu. Emumbwa wali ogiwulireko? Eyitibwa etya mu luzungu? What kind of nonsense is that? It's a shame. Emumbwa ogimanyi? Emumbwa. Essebu. Bajiyita batya mu luzungu? Ha, sigimanyi. Emumbwa ogimanyi? Emumbwa. Anjiwulira buwulizi. Is it from our village? No way! No way! Essebu. Emumbwa ogimanyi? Emumbwa. Emumbwa anjiwulira. Bajiyita batya mu luzungu? Luzungu lukalebye. Jesus! Rain! Thunder! Kati olunaku olwaleero mbadde mbuuza bannayuganda nkugambye mbadde mu kibuga Kampala wakati Uganda zabu era kituufu ddala Uganda esinga Bulaaya bassebo ne bannyabo tewali munnayuganda n'omu atuuse emumbwa bweyitibwa mu luzungu. Kati nno laba oli abwedde alinda MC Mats agenda tuwa ansa kyoswadde singa nfunyeyo omu ampadde ansa mbadde ngenda kubawa entuufu naye sifunyeyo n'omu ampa ansa bassebo ne bannyabo mbasindise mu kkooti y'abantu nze ekibuzo nkizizza mu kkooti y'abantu mumpe ansa emumbwa eyitibwa etya mu luzungu. Nsigadde ndi MC Mats live tukwatagane mu episode eddako.